Banirize era ku breaking bitizo na kulwalero nga mbayite da molire okuva Masaka bavubuka abadde mu NUP National Unity Platform na abadde mu DP Democratic Party bavuddeyo ne beegatta ku NRM so kuagira Muhoozi 2026 mukalulu akajja tana subscribinga ku channel ino kekana akaseera akatuufu koso okuyitiramu subscribinga nyige ekigala okumabbali osobola okulikinga osono okomentinga wansi awutwe ku ndowooza yo naye wekityo bwe kiri babwanya n'abawagizi mu 2026 oba kigenda kuba kiweddemu Pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu bingi nnyo by'atatukoledde ffe ng'abavubuka kuba abavubuka essaawa zino bakyayaggayagga na mirimu era babaddewo nnyo okumuyirawo omubiri naye mu nkomerero ya byonna bagenze okulaba nga kye baliko tebakitegeera bulungi ne basalawo badde mu Muhoozi Project. Mu kibuga Masaka waliwo bannakibiina kya NUP abavuddeyo nga bali wamu ne bannakibiina kya DP ne beeyunga ku banna NRM okubeera nga bakolera wamu enteekateeka z'okwaniriza jeno Muhoozi Kainerugaba ng'ono yakulira ekisinde kya Patriotic League of Uganda nga gyebuvuddeko kyali kimanyikiddwa MK Movement. Enteekateeka z'okwaniriza jeno Muhoozi zikulembeddwamu munna NRM Rogers Bulegeya ng'ono yakiikirira abavubuka ku lukiiko lwa Masaka City. Wabula nga bano banna opposition bakulembeddwamu omuvubuka Ali Kateriga ng'ono akiika ku lukiiko lwa Kimanya Kabonera division yene yakimanya Kabonera nga akiikirira omuluka gwe Kakunyu. Banono balina ensonga eziwerako zibawadde omuli okubeera nga baagala basabe jeno Muhoozi okubanga abayambako mu nteekateeka z'okubeera nga bata abasibe ba NUP abasibibwa ebyobufuzi mu kalulu akayita. Sako n'okubeera nti bonga abavubuka balabanga omukulembeze waabwe Bobi Wine talina nnyo gy'abatwala. So ensonga lwaki basazeewo wakiri omulundi guno baveeko omuntu gwe basimba emabega ng'oyo jeno Muhoozi Kainerugaba nga n'okubadde wano bagamba nti tebavudde mu kibiina kyabwe ekya NUP. Aba NRM, aba DP, aba FDC mwebale kujja. Nze Kateriga Ali nga ndi kansala ku lukiiko lwa division ya Kimanya Kabonera era ku constituency ku lukiiko lwa constituency ntuulako ng'owamateeka. Nzize wano olwa kansala gwe ndabye muganda wange kansala Bulegeya akiikirira abavubuka mu site yaffe eya Masaka era nze mu kujja kwange wano nzize nga ndowooza okuba nti jeno Muhoozi waali. Amazima gali nti jeno Muhoozi njagala awulire eddoboozi lyange era ku olwo olunaku lwagenda okujja sebo nsaba mpeebwa omukisa njogere mu maaso ge. Nsaba kuyambibwa abaana abaasibibwa abaana abo atuyambe bakole ki bateebwe. Abaana abo abaasibibwa bayina bazadde baabwe abamu bayina amaka bayina abakyala ba MP bonna be twalonda bagezezzaako oba oliawo nyinza okuba nti eddoboozi lyange liyinza okuyamba Uganda eno abaana abo ne bakola ki ne bateebwa. Sizze wano nti nzize kukyuka nzize wano olw'okutuusa eddoboozi lyange kubanga gwe mukisa gwokka gwe nsobola okukozesa. Ndi kansala akiikirira omuluka ogw'e Kakunyu nene muluka gwange ogw'e Kakunyu mulimu abaana abaakola ki abaasibibwa. Nsaba jeno Muhoozi nze kansala Kateriga Ali owulirize eddoboozi lyange at least libenga liyise mu kansala ava mu kyalo eyo ewasemba wansi lituuke gy'oli tukyuse abantu baffe okuba nti no bafuna emitima emikakkamu abantu abo nga bakoze eki bateereddwa bazadde baabwe bakaaba balina famire ze bakola ki ze balabirira. N'olwekyo okusaba kwange kuli kumu nti abantu abo bateebwe. Ensonga eyokubiri nti Yasini Kawuma maama we azaala Yasini Kawuma ava muluka gwange gwe Kakunyu omukyalo oyo gy'ali mu muluka ku ssomero lye Butale ssebo gye muva essomero lye Butale eryo we nasomera
kijja kuba kituyambye nnyo okuba nti essomero likola ki lyongerebwako ne babateekako kilasi bbiri lijja kuba tofaali nnyo eddene likoze ki eriteereddwawo ssebo jeno Muhoozi nkusaba kubanga oyogera ne President Museveni tuyambe eddoboozi eryo lituuke nti kinaaba kikulu nnyo kubanga abantu abo abagenda okukulonda ssebo mubukulembeze bw'oyagala be bantu abamu abalina abaana baabwe nga bali mu makomera kijja kuba kikutaddeko ettofaali ddene nnyo nnyo naddala wano ffe waffe nga bannamasaka ssebo neyanze omukisa guno gwompadde nyongera okukunga abantu bonna abalina ebintu ebibaluma nga tulinawo tubiyisa nze nga nze kansala sisobola kusubwa mukisa guno kuba sigenda kugenda ku floor ya parliament kubagenda kumpulirira kwolwo nja kubaawo njogere eddoboozi lyange lituuke era nsaba abantu bonna bonna abalina ebintu ebibaluma mujje mubyogere kubanga wano tetugenda kukyuka tetuzze kukyuka tuli wano bano baganda baffe abantu bano betuwangala nabo endowooza yaffe ey'obufuzi yeyawukana ne tuli muntu omu abasangibwa mu kitundu ekitya ekimu ekitundu ekimu ekyo kigenda kutuyamba nga ffenna tusitula eddoboozi litya limu sebo bakama bange abali waggulu eyo mbasaba mutuyambe nze ndi NUP nsaba nyambe jeno Muhoozi nja kuyambibwa nnyo okuwulira nti n'abaana abo bateereddwa kama wange nyinza obutabala bamu bunafu naye oba oliawo katonda alina kwayisa eddoboozi okubanga eddoboozi eryo lituuka abantu okuba nti nno bateebwa eddoboozi ly'abakulembeze abo abansingako bakoze ogwabo naye nange sijja kugayaala olw'okuba nno bakoze ogwabo kuba bukyabagukola tebabakolanga ki tebabatanga eddoboozi eryange nyinza okuba nti katonda ayitidde ku nze okutuuka wajeno Muhoozi abantu abo bateebwe tuzze okwaniriza pulezidenti waffe pulezidenti Muhoozi agenda okujja mu Masaka City ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogujja ogwokusatu twakunze abavubuka abaffe bonna bonna ne tubagamba nti Mr. Muhoozi pulezidenti waffe ow'omwaka 2026 agenda okujja ku bwa pulezidenti abavubuka ne basalawo okutwegattako ngaffe aba NUP tetuyawudde mu bibiina oba NRM oba DP oba ki wabula nabo basazeewo bajje bagoberere pulezidenti agenda okujja mu bukulembeze abavubuka abo tubadde tusaba pulezidenti Muhoozi atusisinkane tuyina ebizibu byaffe ngaffe abavubuka tuludde mu kibiina kya NUP naye nga tetukifunyeemu twagala okumweyungako tudde mu Muhoozi project nga ye bwakyagala tugenda kumweyungako bulungi nnyo abavubuka tebalina mirimu ate nga nze anti-tent nkola tentisi empya baagala okubawa ku tentisi okubagabira obutebe tugenda kukuŋŋaana buli gurupu gurupu tuyina nnyingi n'ebyalo bingi sembabule komansimbi kalungu kyotera yonna yonna tujja tuuka nga tumunoonyeza akalulu pulezidenti waffe kyagulanyi sentamu bingi nnyo byatatukoledde ffe ng'abavubuka kuba abavubuka essaawa zino bakyayaggayaggana mirimu era babaddewo nnyo okumuyirawo omubiri naye mu nkomerero ya byonna bagenze okulaba nga kye baliko tebakitegeera bulungi ne basalawo badde mu Muhoozi project ng'abakulembeze b'ekibuga kino Masaka ate era abakulembeze abavubuka n'emitendera gyonna nga tuli mu nteekateeka eza muganda waffe jeno Muhoozi tusazeewo okusisinkanamu mu nteekateeka engeri gye tugenda omuteekerateekera ennaku z'omwezi 15 ng'ajja mu kibuga Masaka okulaba nga tukunga bannamasaka bonna okulaba nga bajja ku mukolo guno ogw'okwaniriza muganda waffe Muhoozi nga bannamasaka tuli wamu owatalimu kwekutulamu kibinja kyonna aba NUP tuli wamu nabo aba DP tuli wamu nabo mu nteekateeka zino kubanga zino enteekateeka za nkulaakulana muganda waffe jeno Muhoozi tumulabyeko mu kibuga Kampala ng'ali mu kuteekerateekera bannakampala era bo basanyufu enguudo zikoleddwa ebintu byonna olaba nga afaayo okulaba ng'ensi etambula bulungi mu ebyo muganda waffe Muhoozi byali mu kutambuza nga bbalaza ennaku z'omwezi 15 baminisita bonna tubakoola minisita Ssempi gyatumuyita era ali wamu naffe honarebo Kasolo tuli naye mu nteekateeka zino ez'okulaba nga omugendo gw'okuteekateeka guli wamu muganda waffe Saala nga bakodineeta bye baalondebwa tuli nabo era mu Masaka tewalimu kwekutulamu tuli ku nsonga emu ya kuteekateeka mukolo guno gutambule bulungi omuntu yenna ayagala kutembule mu maaso ayanirizibwa kyovola abaganda baffe aba NUP bali wano aba DP bali wano aba FDC bali wano okulaba nga tuzimba Masaka yaffe empya nkunga bannaggureeta Masaka bonna nti ennaku z'omwezi nga 15
teka ke saati yo ne baya nupo je teka ke saati yo ne baya dipyo je teka kaka kofira kaka nupo twala genda kukwatako kubanga guno mukolo ke tugenda mu gwaba Masaka bonna era tukiriza tigeno muwezi wabaze agenda kuchala ke mulago ku theater ya bachala alabe bwefanana era nyumye ko na bachala bandakaza debe gwanga kwanga fenga banda Masaka ekyo kuzala tukikwasiza manyi era tukyazalira ddala tukutegeeza bannambalala abaganda bafa bali mu Western Uganda abali mu Eastern Uganda abembalala tikulunda emba mujja temuwetera kuwero kam olwokuba tuli mu kuteekateeka muyiteko mu Masaka emoroka mutandikeziisa mu Masaka wano nga tugenda kubaaniriza era buli anaawe tanga tweyamye ngaffe abakulembeze ecupa y'amazzi weeri tugikuwa n'oginywako n'oyita mu kibuga kubanga Pulezidenti Museveni ekibuga akikoze bulungi enguudo azikoze n'ebintu ebirala birungi n'olwekyo ngaffe abakulembeze abakkiririza mu kugenda mu maaso Muhoozi tukulindiridde n'essanyu lingi era tugenda kusimba ebitooke ekibuga kino kyonna kijjule tugenda kukwaniriza n'essanyu okulaba nga tutambula wamu baminisita bonna owatali kwekutulamu tuli wamu abakulembeze bonna b'MP abali mu gweta Masaka Mathasi Mpuuga Obedi n'abala nabo tuli wamu nabo kubanga tukkiriza nti agenda okujja agenda kukyalira ffenna era tuli mu nteekateeka wabaze mu Masaka akyaliko mu lukiiko lwa mmeeya nze mwentuula kubanga nze ssente bw'ebyensimbi abuuze ku mmeeya mmeeya amubuulire ku bizibu ebiri mu kiki mu kitundu guno omukolo ogenda kuba gwa byafaayo era gwe gugenda okutandikirako enkyukakyuka mu Uganda kubanga ebyobufuzi byonna bitandikira Masaka.